Tubaniriza mwenna abasubscriber baffe nammwe mwenna abalaba video zaffe zetusaayo ku YouTube ku channel yaffe eya F2K Dubai. Mwebale nnyo, mwebalire ddala byonna bye mukola okubeera nga mulaba video zaffe abasharinga nga muzitambuza muziraga bannammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kuba ebintu bye tuba twogerako wano biba bikulu, bikwano gyaffe babeera babyetaaga okubeera nga babiraba nabo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kantwala omukisa guno okubeera ng'era nnyongera okubeera nga mbatomerako mwenna basubscribers yonna gy'oli, oba oli mu nsi ki oba oli mu nsi ki, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nekirala mwebale nnyo ku video yaffe eyasembyeyo abantu abasinga mwansindikidde emails nembeera nga muŋŋamba ku ekyo ku mboozi yaffe gye twabaddeko mu video yaffe gye twakoze gye twabadde tubuulirira ku ngeri gy'oyinza oleetamu omuntu e Dubai. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, tubaagala nnyo, tubaagalira ddala, mwebale omulimu gwe mukola. Nonno olunaku lwaleero sigenda kulwisa, nina muganda waffe gwe ndeese wano abeere ng'atubuuliramu ku mboozi ye biki bye yayitamu like corona we yajjira omwaka 2020 agujjukiramu bintu ki, kwegamba tulabe ebintu byamugendera bitya. Tukwaniriza ku channel yaffe ya F2K Dubai. Nsanso balaba, nsanso basanga, bakwano baffe abalungi, baganda baffe ababeererawo kubeno family yaffe F2K Dubai. Ndi musanjufu nnyo okubasisinkana kati nga nzize bano wa muganda wange nga yannyamba kweno family gundi yaffe eya F2K Dubai. Nga wabadde agambye ku engeri omwaka 2020 nga we gwatwisamu, tegwatwisa bulungi by the way, kubanga kakati lindako omuntu atulaba yandiyagadde okumanya amannya go oba tofaayo ne bakumanya bambi bansonyi bwe mbadde nerabidde okweyongerako amannya gange yenze Nakalanzi Magi ng'era ndi muto. Muganda wange nga wasobodde okubeera nga bannyonnyola amannya ge na byonna ebigambo byatugambye beebaza. So kyembadde njagala okumanya embeera yakutwalamu etya, wajja otya okugamba nti okujja e Dubai omwaka 2020, sooka otunyonyolemu bufunze awo okujjakwo n'embeera okutandikamu okwonooneka, sooka otunyonyolemu ebintu byagenda bitya. Okay, wenzija e Dubai nze ombuziza like najja ntya oba nafuna ntya idea okujja. Actually idea y'omwami onyina mukulu wange nze okujja nenzija ng'era abalala bwe bajja okwetetenkanya obulamu, ng'era buli omu yeetetenkanya obulamu, oyiya munnange empolampola eno newali eno newali. So wenzija 2020 ne tutandika owulira eŋŋambo nti waliyo ekirwadde ekiri mu China, tetwamanya nti noba kinaatuuka nino ffe gye tuli nga tusitwagolinga ogenda n'oyiya kubanga okuba kweya tosobola kubeerawo nga tolina munaye toyingiza ate ofulumya. Kitegeera tandika okunoonya ku mirimu, kusuula ze CV ng'ezo online nga bagamba munaye waliyo gundi wezitizi online osobola oteekako email zo. Obulamu nga butambula butyo mpolampola paka we twagenda okulaba awo nga corona tannaba kujja eno. Nga tannaba kujja bulungi ne Dubai, naye nga tandise mpolampola obulamu nga bugenda bukyukakyuka. Abaana bamu nga batandise batunyumiza, actually baali nga batugamba kampuni munnaye emirimu gigenda stopingamu olwa virus eyazze. Actually bamu twakitwala nga kyakusaaga nga temumanyi nti oba kiri serious. Twali tetumanyi nti noba kiri serious. Nze bannange be nali nabo ne tutandika nokyewaaniramu naye kyagenda okuzuuka around nga
end of Feb tuyingiddeko March obudde butambudde onoonyeza emirimu tegiganye naye lwakuba nti ekirwadde embeera etandise nga ne banakuwa omulimu mukwano nabo batyamu singa kati tukuwa omulimu ate nga tugenda kuwumulamuko for some time. Naye nga wali olina gy'ofunyeeyawo abaali bakuyiseyise ng'ekirwadde awo kitandise okuba nga kisemberera? Nalina actually abaali bampise naye nga baali baŋŋamba nti nno kubanga visa yange yali eri kumpi kuggwako ne baŋŋamba singa nsobola okurenewinga visa yange kuba nali sobola girenewinga lwakuba yali ekyaliko nga like 3 weeks eggweko ng'olina okulinda eggweko osobole okuddamu okurenewalinga endala. Right. Kati ate nawo ne tuwulira mu Gulf News amawulire ne gatandika ofuluma ow'ekitiibwa omukulu Maktoum ng'agamba Sheikh Muhammad Maktoum nga bayisizza etteeka nti visa paka nga 17 weba stopping okukola ki okurenewinga visa. Olwo lockdown yagezze oba baali tebannaba kusibawo bulungi bintu? Soka otubuuliremu awo. Baali tebannaba kusibawo kale baali batandikiriza mpolampola naye nga tebannabanga n'ebisale baali batandise ebifo ebimu obutakkirizamu bantu kugenda nga bantu abamu bali struggled ku kisaawe. Kati nga kino ekintu kya visa mukwano saagala nkulimbe nali sirina ssente essaawa eyo esobola okurenewinga okubeera ng'oddamu okurenewalinga visa endala kubanga bagenda okukiisa nga 10 bakiisanga kaŋŋambe nga 9 oba nga 10 kati ezo ennaku ntono nnyo ofuna ate ssente nga tobadde otoba okufuna akalimu oba okitegeera. nga ne bali abakusuubiza omulimu awo wali olina kyo wabagambako oba nti embeera ezze bwekityo oba tewaddamu bawuliza? Saddamu bawuliza lwa nsonga nti bano abantu olwedde baali bamaze okuŋŋamba senga mukwano kibadde kisooka nsooka n'onyuwinga visayo nga nange mwennyini ninza at least visa yange etuuke ku lunaku lweggwako osangawo nalina oba engeri endala gyengenda okutetenkanyamu visa yange ngikole. Naye ate omukulu Sheikh Muhammad Maktoum nayise etteeka nti visa bazongeza paka nga 17 obeera olunaku lutuuse nga tonnaba girenewinga oliwaddembe okudda ewamwe mu nsi yammwe okuddayo. Kati bwe kyatuukawo ekityo nali sirina option yonna nze nganze omu okurenewinga visa olw'akasente neŋŋamba munnaye sijja bisobola owaawowoonyi nenkwata ekkubo nenzirayo nze muki nga kiganye ekintu kitabuse nga korona amaze okugira okukwata nga akutte nga kubanga nga bani abapoliisi bagamba basanga omuntu wabweru basanga bali like 7 basanga abantu banga bali 5 nga buli omu nga tuli mu fiya yali fiya by the way ng'abantu batya bannaabwe kyali kingi nga waliwo okwetangira kungi nnyo okwaliwo awo okukozesa baasi zino zimetro tekyali kirungi by the way naye kati nganze mukulu munnaye nenkwata ekkubo nenziraba ewaka kyekyo mukulu. Kati awo gwe embeera we yatabukamu bweti ng'ate ne kavisa tolina ssente zakugamba nti okakyusa oddemu okola akalala embeera eganye tewali kalimu ab'omulimu tobawuliza n'ogamba Dubai mutadde kanzire e Kampala. Tekyaliwo ekityo naye ab'omulimu baneeno balaba kubanga baali bagambye mukwano senga osobola otuyamba noddamu n'orenewinga visayo kubanga ali ebulako weeks 3 kati bwebanga ebulako weeks 3 ate etteeka ne lifuluma kati munnange osigala ate oyingirira ebizibu ebirala nga overstay. Neŋŋamba munnange nkyayagala
at least oba okubeera nga nina eddembe nsobola oleme kufuna biri bizibu byagamba nti oli mu overstay bakuwa fine oba wavaayo e Dubai mu mbeera etali nnungamu okunteramu oba kiddami passport yange bagisaamu ne bambaninga neŋŋamba kansooke nzireyo nga passport yange ekyali kirini mukama waanansobozesa nkomewo nga ndi kirini siina oba site siina kikyekyo ekyatuukawo mu kristo embeera tugiwulidde naye kaakati olwo osimbudde wano kuba korona ono twamuwulira ebiseera ebyo okugeza mu Afirika yali mutono nga tannaba kukyaka mungi mbeera ki gyewasanga ku kisaawe Entebbe gy'oyinza otwawulizaamu okugeza kati ku mbeera gyewalabamu ku kisaawe Dubai n'embeera gyewalabamu ku kisaawe Entebbe embeera ki gyewalaba waawo kubanga olwakuba nti ekyo kirwadde kyali kitandise okubaawo by the time we nagenda okubukinga tiketi enzizeeyo ennyonyi ezaali zikola yaliwo Ethiopia, Rwanda Airways si zinozi Emirates eyaliwo kalingeeyo ennene yali Ethiopia so nakozesaako Ethiopia paka mu Ethiopia nemba Ethiopia paka Entebbe naye nze we natuukira ku kisaawe ekyali ku kisaawe before nga sinaba kulinnya walingawo nga basasuza abantu ssente simanyi olutuuka nga babatwala mu hoteeri ezo luma zonna zonna ezaaliwo kalantiini biki ebyo naye kati nze we natuukira ku kisaawe nga tusimbye layini kubanga obeera muli mu nnyonyi babawa forms 2 zemujjuzaamu omala otuuka nga bakubuuza ovaawo fomu ezo zibaako biki forms zibaako zibaali bassaawo mu mbeera eyo simanyi oba essaawo eno bwe kiri baali ezo fomu zaali kyenjijjukirako zaali nti nno ovaawa ekifo kyobaddemu tembaddemuko omulwadde bwa korona ennamba yo olagawa next of kinwo in case obanga bakunoonyere oba obaddeko omulwadde oba anything can happen nga bakwetaaga in case bakulabyemu akantu oba next of kinwo nga obanga gwe tosobodde then olagawa address gyolaga actually eriko obadde wabaddeko have you been connected with anybody nga alina omuntu yenna abadde nga alina obulwadde obwo oba nedda eyo yesooka okuwa then endala gye bakuwa nti olagawa okumanya bwa gyolaga muntu ki gyogenda otuukira ebintu nga weebityo nti wetuzijjuza netuuka ku kisaawe jjukira tubeera tusimbye layini kati nga babuuza gova mu nsi ki kati nze lwentuuka nze neyogerera nga nze lwentuuka bagamba nti nno nabagamba obukosi nva Dubai buli mwana yali ava e Dubai nga bamugamba ddenga nga balina gye babaawula okusinziira ku nsi gyonna nga batwawula kati then abatava Dubai nga bagamba baddeje kusaidi endala of course nga fe abava e Dubai tugenda wali nga tusayininga bulungi nga tupanchinga out tugenda so ebiseera ebyo nga abava e Dubai tebabalinaako buzibu wenatuukira nze ku kisaawe watuukira ku kisaawe era bakwano bange banewuunya nnyo ne bambula magi wakoze otya abaana batugamba batundewe bati nembanyonya nebaganze wentukidde ku kisaawe yembeera weeri naye oba ffe batubuuzizaawe bati anti olumu n'ebigambo ebingi ndowooza abantu abamu tugetinga confused mu mbeera kuba nange nabiwulirako nti Entebbe waliwo like oba abava e Dubai oba babateeka mu karantini bwe batyo so n'ekyo mpulidde kipya bannange gwali eyo wenna osobola otugamba gwe ku ki kyowawulira ku mbeera eyaliwo awo kuba ebigambo byayitika mingi nnyo nnyo kati olwo otuuka ku bamuzeeyi Uganda kwegamba waliyo okweraliikirira abantu bagamba korona buli wamu twabirabanga ku mawulire kati ku ensonga eno ey'okukisaawe eno ebintu bye baali boogera abantu
abantu bye boogera abantu boogera bayinawe bantu balimba era wakizana kuba kisa kya Mukama Katonda kubanga nze wentuuka nze natuka ku Lwamukaaga nga 21 Maachi kati ennyonyi yajja ku Sande nga 22 Maachi bagamba nti kwajjirako omuntu kati mwalimu mukwano gwange mweyo ennyonyi era ye yasigalayo mu karantini for 2 weeks era nze kyenyinza ogamba nti oba kisa kya Mukama kyenyinza ogamba then wentuuka nga wombuziza mukulu ssebo wentuuke waka baganda bange musonyi museka wentuuka ku butaka otuuse ku kyalo batuuka ku kyalo neyanziza kazemu neyanza omukulu ono okunteeka wano eno kamba nyumizeeko ebintu bye nayitamu wentuuka ku kyalo twasooka ne tubaawo kuba nze natuka nga ndi nnomu ndi mulamu manyi ndi mulamu bwe mala okutuuka wayitawo like lunaku lunda leero ku Mande mala oyitawo ku Mande kuba natuka ku Saturday banjawo nga kasimu kankubirwa yali mama wange mukadde waffe nga yakubye mbage munnange nti wangi maama munange erinnya boda konza atendaliwa bagwetaaga entebe ku kisaawe ngamba wano ate olinawo otatugambyemu okuva ku kisaawe waliwo abajja okukima like abantu okujja okukima baali tebatidde nti olw'okuba ova Bulaaya nti kuba baali bagamba ekirwadde kiri Bulaaya nga buli omu kyatya abali e Bulaaya ekirwadde gye kyava biki ekyo kale yes abantu nawe okugumiriza naffe twali wano mu Dubai nga tuwulira kino ekirwadde oba walabako nobo buvidiyo ku simu omuchina nga bakuba akadde ba delivery n'aleeta neyeekoloza ne bamukuba tteke kati abantu abasinga tebasooka kitwala nti kiri serious nga bakitwalamu ng'omuzannyo era ffe mu nsi yaffe kyenyinza okugamba omuntu abanga muzaddewo nga yakuzaala nze mama wange yajja n'akima ku kisaawe wajja okunkima nampa buli kimu yes nga teyeesisiwadde bya corona by that time mu Uganda kyali tekinnaba kubeera ate era munayo omuzadde omwana we muntu abeera muntu okitegeera yajja bulungi bambi n'asisinkana aludde okundaba nampaka hanga netugenda munaye netweyongerayo kati bwe tweyongerayo nga wenkunyumiriza wali weruddeko emabega wali olwo maama akubidde akasimu mukadde agambye linnya boda konze munaye ate nga nzirawa bakwetaaga entebe konze entebe genda bakwekebeze ebyekirwadde ebya corona nga nange saa nkulimbe netandika opanikinga nga maama amaze okugamba awo kati mama amala okunkubira esimu waliyo era mukwano gwange eyo mu kisaawe esijja kwatiikiriza amannya naye nankubira essimu nangamba kiba kisoboka alinnya boda ojje bakwekebeze corona ennyonyi gye wajjiddemu mwabaddemu omuki omulwadde wa corona olwo nga bamaze osanga omuntu omulala nga we bagamba jjukira eri gye nkugambye ennyonyi yajja nga 22 ku Sande bagamba mwalimu omulwadde nze najja 21 kakati munnaye ng'ekintu nno kiwanvuwa nga nina baganda bange waka ng'omu bawe essimu muganda ng'amugamba nga nzigalira mu ruumu emu ng'amugamba mugulirewo eddinisa empewo eyingire olwo bagamba ku ssimu nti gwe bakuggalira ewantu eyandibadde nga karantini mu kusooka nga watu wamugamba mumuggalire asa
atunula atya ali bulungi nga muganda ng'amugamba ali nnomo ng'amugamba senga abaawo ekintu ekituukawo kyonna tugenda kusiba naye tugenda kusibira nga bamugamba bambi nga bamugamba mukazi wattu ng'atya nnyo nga bagamba ali nnomo kati nze mu birowoozo byange ekyanzijira nakubamu akafaananyi nga kabangalira poliisi ezzeewaka baye basonyiwe nga kabangalira poliisi ezzeewaffe wamanyi poliisi ewaffe enkutte engasuse ensudde muli munda nati maze nafuna nightmares naye balina ambulance ebiseera ebyo ezaali zikimanga abantu muganda wange kiri ekintu kigambo corona ngambako bugambi corona obeera obange yaziza oba naggomola ebiseera ebyo kakati omwami we bwamala okunkubira essimu nga budde buziba ffenna twatya bayinawe kati we bwakera enkya ku makya nasula ne appointment nengenda mu ddwaliro nze mwennyini ku lunaku olwo nga bagambye omwana abeeko wakusibira wafuba okulaba ng'okola appointment mu ddwaliro nagenda naggulu entebe tewagenda entebe saagenda lwaki twasooka ne tubuuza kuba era nabuuza omukwano gwange okukisaawe nearest area wenyinza okukolera covid tests naŋŋamba ngende emulago wentuuka emulago nga sitoola endala sizitegeera nawe ne baŋŋamba ngende naggulu ngaemulago kuba bwe mba nzijukire mulago awo nga ekirwadde kyakajja yali tekebera nga tebannabafuna byuma baali tebakebera kati wentuuka enaggulu nensanga layini y'abaana nga mulimu bambi bannaffe bakomyewo bafumbo balina abaana kubanga omusajja omu yagamba waati oba abeera mwami yagamba nze bannaye munkebere mumpe results nze omukyalo owange abaana bwe bajja okumpa haaga abagamba temutawana temunkwatako oyo mulwadde ng'omukyala agoba abaana ku taata waabwe bambi naye ate era tomunenya kuba ekirwadde ekyali kituuse you never know ayinza obeera ntaata waabwe naye anti mukulu buliriza bwe tugenda tukebeza ezo covid tests ezasooka e Uganda ng'ogenda bugenzi ne bakuterawo kano akantu akatemperature ne bagamba genda tebakuwadde yadde document olwo bamaze okukebera ne ka temperature akantu kuba Uganda bwe bwali bukola awo ebiseera ebyo kati bwe batukebera ne temperature of course abaana abasooka abana tebabawanga results naye ffe twalina opressurizinga kubanga nze olwedde baali bankubidde bifo nti baagala ngende entebe bankebere ate mbandyawo nga n'amasimu batandisa ku WhatsApp womanyi wayingira Uganda kuva March yatandika babanoonya abaana basinga baali babanoonyeza abamu babakubira amayumba abamu baddanga ku kyalo omwana wa gundi ne gundi yakomye bannaye muyite mu musembera so ffe twali lucky dokita omu yajja naleeta lino receipt book nga eraga nti bakebedde nga temperature yo eri nnomu then nakuterako self quarantine 14 days ng'olinawago some documents njira zinano zinantambula nazo wadde zaggwako so nenzirayo omulimu gwa mukadde wange wentuuka ku mulimu gwa mukadde wange nga nina omulaga kuba nalina oweereza luno ebintu ku WhatsApp entebe kubanga bali olwedde bannoonya nga balina okufuna details nti bamaze okukebera wegamba toyina corona biki n'okwewala obuvuyo kubanga obuvuyo ebiseera bwali bungi abantu abawalana bannaabwe ku kyalo yekiseera akozesa advantage omwana gundi yakomyewo bana yatuleetedde obulwadde ekitegererebyo kati mba nakatuuka ne ku dduuka lya mukadde wange essimu neevuga essimu weevuga nga sisita afe ali waka yakubye ng'agamba mami nti wangi abadifensi bali wano banoonyaani baaba
nti ate bamunoonyeza ki mbu yakomyewo ebweru mulwadde bamunoonya lukiise era nabagamba ngenda kuyitirayo ku ofiisi era mukadde namekawo ku dduuka ofiisi z'abadifensi nengera nembalaga results zange tebatya kusemberera munaye wasooka newe sanitizinga anyway nali njagala balaga nti nate naffe nange siri musiru nnyo kubanga omuntu tasobola kuba ng'oli mulwadde ate n'ogenda n'otwalira abaagalwa abo abantu bobeera nabo kubanga bo baali bakinyumirwa naye bo baali banyumirwa bunyumizi kigambo korona omwana wagundi yaze ne korona baali tebakifaako nga bo kibanyumirwa bamunyumizi naye gudde naafu nembagala munaye nti siri mulwadde era namala wiikisi zange ebbiri nga neeterese mu karantini wange nga nziseefu karantini wange bambi ebintu tebyali byangu okutwaliza ewamu kuno kuwalana kuva ku bantu ate mweyo embeera tayimu eyo yenyininyini ne baggalawo ebintu ebisinga jjukira abaana b'amasomero baali bakomyewo bakadde baffe tekyali kukola teri bizinesi buli omu abeera waka teri matakisi simanya biki kubeera waka kati awo munnaye kiba kisa kya Mukama Katonda waaba nga famire yo yasurvivinga nga bali ekyemisana n'ekyegulu nga ate teri kuyingiza naye ngaokulinyako okukola ki kuba kati kyenyinza okugamba all in all mweyo time Mukama Katonda ono yeyali Mukama Katonda ye yakola buli kimu yes abatulaba eyo mikwano gyaffe bubaka ki bwe wandiyagadde obbagamba okusinziira ku mbeera ye yaliwo bintu nga simanyi muwendo naye kyenyinza obbagamba bamenyeremu kale nga 3 kyenyinza obbagamba ekintu kyenayiga mu korona oyo mukarantini etani time yatuuka ebifo ebimu pulezidenti waffe nakkirizibwa ng'amagalagi ng'ebimu nga beetaaga okugulawo naye nga tewali takisi tewali booda nga tulina ttambula ebintu bye nayiga kutambula kubanga nze nasooka ne ndaba mukadde wange ng'alina ottambula nengamba mukadde wange watambulidde ate olwo gwe ate olwo nze omuvubuka olwo agenda anoonya 10 ekintu ekirala kye nayiga mu ekyo ekiseera tetuyimirira nnyo ku mulimu gumu kati nasooka ne ntunuulira ninayo mukwano gwange alina amasomero mukazi we akola bintu bya mikolo nambaga biki bya decoration webityo time eyo ebyo ebintu by'emikolo byali bigugaddwawo amasomero magale kati n'abeerawo senga yali tavuga bino wali yali avuga alina emmotoka etikka amandaali kyebityo kati senga yali talina muganda wange ali eyo lowooza yandikoze atya all in all kyenayiga tetulina kuba na mulimu gumu okwesiba ku mulimu ogumu kwegamba omuntu okubanga alina akalimu kamu kaafo kasinzeeko okugamba nti kagenda obeera nga kajjamu ensimbi ate ekyokusatu mu mbeera ng'eyo oyatuukirawo bannaye buli omu kyali kisa kya Mukama Katonda kubanga twalabanga bannaffe nga babalaga ku TV abafudde leero mutwalo leero guno leero mwabirabanga nammwe kyensinga okumanyira kyensinga okukkiriza embeera ne weebanga ekunyiga etya tovanga ku Mukama Katonda yamanyi lwaki akyakukuumyewo yamanyi lwaki ekyo kituufu Mukama Katonda yamanya lwaki embeera ziba zizzeewo kikyo mukwano gwange kale weebale nnyo weebalire ddala olw'ebigambo byotugambye emboozi yo yonna mu mbeera like buli kintu kyowayitamu wonna awo korona nga yakajja so katusuubire nti baganda baffe mikwano gyaffe mu mboozi eno at least era tuyizeemu ak'okuyiga okugeza
twesibe nnyo Katonda tetumanya mbeera lwaki ebeerezeewo naye Mukama Katonda yamanyi yabeera amanyi lwaki embeera eyo ebeerezeewo n'ekirala bannange okutambula si buzibu bw'otambula obeera ng'akola exercise mwebale nnyo mwebalire ddala vidiyo eno tugireese kiro olw'emirimu bannange kuba olumu emisana tuyinza obeera nga tuba busy so netugamba nti owaayo wetufunidde obudde okubeera nga tulina omuntu gwe tuyise tufunye budde bwa kiro oba omuntu oyo ng'afunye budde bwa kiro naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala tujja sobola ofuna obudde tukyaze muganda waffe ono atubuuliremu amajja ge kuba n'okujja kwera ng'ajja wano nsuubira mwalimu era obusozi so tumanye emboozi eyo baana bangi abayita mu mbeera eyo okudda e Dubai abaddira mu mbeera eyo eya corona ng'akyakyase so mwebale nnyo mwebalire ddala abasubscribinga mbebaliza ddala abatannaba subscribinga nga mulaba vidiyo zino bambi mbasaba mubeere nga musubscribinga muteekeko akadde ka notifications mubeere nga musobola obba nga muzifuna ne vidiyo yaffe gye tusembyeyo okubeera nga tupostinga ngenda beera ngibatera wano waggulu n'asobola ogiraba ojja kirikingako obeere ng'ogiraba okusubscribinga ngenda bankasa wano wansi era okoneko bukonyi obeere ng'osubscribinga tubaagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama abankuumire